Mbebaza olw'okubanga mukedde enkya ya leero okubanga tuliwamu ffenna ku mukutu guno ogwa mu TV nga bulijjo. Obudde essaawa zaffe zezendagaane mwenna tubatumiddeko abakedde ku pulogulaamu eno okubanga mulaba era nga muwuliriza. Asobola tuweeyo okusaba tandike kuba kadde nakatambu. Katonda omulungi tukwebaza kubanga okeesezza obudde nga tulibalamu. Tukwebaza kubanga osobozesezza okujja okuweereza obulamu n'obugabizi by'otuwadde tukwebaza. Tukwebaza olwa bonna basobodde okuwaayo okufuba okulaba nga pulogulaamu eno egenda mu maaso era nga erabibwa n'abategeeza abalala okubalaba nga pulogulaamu eno bagiraba. Tusaba nga tukwegayira obawa omukisa. Tusabira TV ne bonna abagikolamu obawa omukisa olw'omukisa ogw'okulaba pulogulaamu eno zino nga zigenda mu maaso okubuulira abantu bo. Beeramu naffe mu kisa kye kingi mu nteekateeka zonna ezikuyita mu nnaku lwonna. Tuteeketeeke mu nsi eno enzibu ejjudde emitawaana ose nga tukwegayirira otuwe ekisa kyo paka tunakola okulaba ku biro eby'omu bbanga nga tubibalamu era nga tuli bawanguzi kwa Yesu Kristo omukozi waffe. Weza abaana ba Katonda mbebaza abali ku pulogulaamu eno abalaba n'ebigambo bijja kusoosaako bitono nnyo. Ntera nnyo okuba n'enkola y'okusoosa ebyobulamu kubanga kikulu nnyo. Wetutabeera balamu tekirina makulu okubanga tuli mu nsi nga tuli balamu. Toyinza kuba mukristaayo ng'omubiri gulina byokukozesa ebitali birungi n'osuubira nti you are a true Christian. Omukristaayo w'amazima afa ku bulamu bw'omubiri n'obw'omwoyo kubanga Yesu Kristo bwe yajja teyafa ku mwoyo ku bulamu bwa mwoyo bwokka naye n'obw'omubiri byeyasookerako nalyoka adda ku bulamu obulala. So mubifaanako bwetyo obudde ngeri gyetulina obutana tetulina akatambi ketugenda kayinza okuba kawanvuwanvu k'obwoolyawo n'okwogerako ebingi kuko njagadde mbaye ku magezi gano ku nsonga yaabo abakozesa eddagala lya manyo. Nadde ngenda kubawo akatambi k'eddagala lya manyo naye nga mbalaga obulabe nga bwe nabalaga soda oli eri n'obulabe eddagala lya manyo kye likola nalyo nga likola nga sabbuuni mukuggyako amabala ku bintu ebimu. So mbadde njakibalaga ekyo naye nalabye akadde kanza obutasobozesa tulina ebintu bingi ebyokulaga. Naye nja bategeezako ekintu kino nti abaagala okulongoosa amanyo gammwe funa katunkumu omwengevu. Katunkumu omwengevu oyo munyigire kasenya akolera ddala ekyovu nga bw'onoolaba kologeeti bw'onoolaba deridenti n'amadagala amalala gonna gonna ate ngazzaako akawubi kali kologeeti kajjako oba ddagala gyemukozesa akazzaako buli woosenya akazzaako akabubi ako akaleeta okulanga ekiwuka kiri erinnyo lyo. Bwekyo bwe kiri mukwano gwange akedde ku pulogulaamu ya Moon TV okubanga olaba ekigendo kyaffe okukola nga muli bulamu bulungi mubiri ne mwoyo ekikulu kyonna era kyobala nti twagala wetumala obbawulira bino temubireko ebintu bino temubireko awo tumala obbiwulira ate mubigabe onyaliko n'abalala ate mubiteeke mu nkola n'ebyagyo bya Katonda ekkumi obulamu bw'omwoyo mubiteeke mu nkola tujaano kujasi kumala kubiseera tupasi tayimu kunyumyako nammwe n'ensimbi zaffe zirina ebyokukola tusanga twali bali tuzikolamu ebirala naye ekikulu mu byonna nti twagala abantu basobola okubanga bategeera omulimu gwa Katonda soli mukama kye yeetaaga bakikole kubanga mukama agenda kujja okutwala ekkanisa nga sitagenda twala mwoyo gwokka omubiri gwaffe guno bayibuli egamba omubiri n'omusajja tugenda sikirako bwakabaka bwa Katonda naye tugenda kuyingira kugenda mu bwakabaka obw'omuggulu yadde tulina tujuziddwa bujja naye nga tuli mu mubiri tizigamba nti waliyo ekigendo kivaamu kyambuke mu ggulu tugenda kwambazibwa omubiri naye mukama omubiri guno gwe tulimu gulina okubanga gumugulumiza tusobole okubanga twambazibwa omubiri omuggya nga ne mu bulamu obuntu obutulimu abadde agulumizibwa. So amannyo gaffe owone endwadde owone okusumbukana kozesa katunkuma ayingidde omuyigire kasenya osenye akolera ddala bulungi ekyovu ngeri bw'onoobeera n'eddagala lino ery'amannyo. So ekyo baganda njagala osheeringako nammwe nkya ya leero abasobola musobola n'okisenyesa kyako webanga kiganye era ate nekyakajjanjaba amannyo nga mulungi ku mannyo. So tufube okulaba nga buli omu ayambagana ne munne ekyofunye kigabanyeko n'omulala ky'olina ng'okigabanako n'omulala so okulaba nga obulamu bwaffe tubuyamba okugenda mu maaso nga ekisa kya Katonda. Mpozi waliwo endwadde ezigenda mu maaso corona virus asitudde enkundi ebintu bingi bigenda mu maaso abantu balwadde abantu bafa kisijja kibaga tetujja kiwakana kituufu naye mwekuume mu ngeri esaana mufube okulaba nga mweyoteza mufube okulaba mukozesa katungulu kyumu muteekemu galiki esole galiki yeeyo katungulu kyumu muteekemu entangawuzi niimu yadde baziseera naye soke kwese izigule onywengo katono naye nga ozirina oteekemu mubisi gw'enjuki
tebigenda kuoneka ebintu byonna biteeka mu kacupa okumala omwezi yadde emyezi emeka kasambamu omubisi gwenki nga taddemu mazzi genyini nyini tebirina buzibu bijja kubeerawo onywengako so n'okukamula lya ttaanu n'ogiteekawo ng'abaana banywako banywako akantu so tusobola okulanga tukuma obulamu bwaffe okuvaamu endwadde eziyinza okuba nga zitusoma mukama yateekawo nga nabagamba nti simple remedies mukama yaziteeka kumpi naffe ku bifugi byaffe mabega mu makubo nga tutambula eddagala mweriri naye abantu banoonya obutwa ate baleka obulamu so mbagayiridde mukozese ebyo obulamu bwe bujja kuba bulungi mukama waali ye nannyini byonna yatutonda yatuteeka mu nsi muno wetunaabeera abawulize bayibuli nga yagamba nti wetunaagondanga tunaalyanga ebirungi ebyetu tunaalya ebirungi ebyensi si ensene ey'ekibi gye tulimu naye no tulina kugonderamu bugondezi wetunaagonda tukola mukama kyayagala tunaalyanga ebirungi ebyensi empya sene ensi ey'ekibi abantu abasinga banyola ennyiri ezo nadda ku nsi naalya buli kimu n'agaggawala n'akola bino n'agamba nti mukama yamuwa okulya bino obulamu obwaweerimbe oba onywedde amazima ga katonda new earth made new yayogerako njaga tugende ku lutimbe muganda wange kamaffe ebazibu kamaffe wa kisa amin twebaza katonda atukuumye nnamu abakuumye newankubale nti ebisoomooza bibeerawo nga bingi bo abantu babategeeza ku sabbiiti waliyo sabbiiti naliko omwana wetugezaako okubagamba nazaala mu mugirimaani omwana yamala n'afa era kitalo twebaza batukwatirako okumwolekera tebyali byangu naye katonda waffe wakisa bayibuli etugamba nti omubbi sitaani yajja kubba kutta na kuzikiriza naye yajjan'obulamu wabaa kiseera ekyesaanyu n'ekiseera ekyokukaaba kati tulina kuguma nakubadde nti okudda tekwabadde kwangu kubanga disitulikiti eri ndala naye no disitulikiti ndala okuyingira si kyekyade ekintu ekyange kulwokuba nti nga tulina okujja okuweereza katonda mukama yangabiridde ate nensobola okutuuka sinza kutebazaako ebidduka bye nakozesezza mukadde kaweesi era yakubye nnyo okulanga ekidduka kibeerawo kye nasobola okukozesa okugenda kuziika omwana n'abalala mama nakaddu ne famire ye yonna ate ne bakwata ku kyamafuta n'ebisoomoozo ebyabaddewo nemisezise bungi nawe nkwebaza tufuna omuceere kumpi kiro 10 ez'omuceere naye wetukwebaza senkulumandwa gyali yasindisa abantu bajje bakusobola okuziika naye bakozesa senga nakakandi ate yavudde wasennyunga ate ng'awaana nabbi muganda we nga nti baaba tasobodde kujja kubeerawo kwata tugende kati kitegeeza oli webanga ali wasennyunga ate nga bamukwebaza wasennyu ate nga agamba nti senkulumandwa ge tasobodde kubeerawo so okusoboza ne muzeeyi bali kintu kimu kubanga yabadde omwogezi w'enjuyi n'enjuyi zonna yavudde wasennyo okujja okuziika ate ng'agamba nti munaye baaba tasobodde kukola ki kujja nga ne bimusumbuwa naye twongere okusabira ekika kyaffe twetaga okusabira bannaye okusinza ku benabalabyeko munye ebiseera singa wabaawo ekizibu ekigudde bingi byongera okumanyika ekyo sijja kyongerako nyo naye tweyanzege ona yabudde mulamu bwensi eno mama nti yasobodde kumpi na kuziika ali Germany naye katonda waffe wakisa nti ajja tugumu tulina okubeera abagumu ensi gyetubeeramu ensi ya kibi naye nga bonnabonna tubeebaza mukadde kawese abamulaba mugambe tweyanzege nasobola okuvuga emuluka wishi nensobola okukola ki okugeyakuwa nayo nentambuza bwenyini paka we yankomezaawo n'abalala batuleke sinza kutebaza nantaba yatubeddewo mu byuma n'ebintu ebirala tenti naye nawe nkwebaza n'okugezaako okukomawo okuyingira nti disitulikiti endala yafubye nnyo okulanaga nti alina okugenda okuweereza katonda abawulizi banjiri aliko kakana likodizi zaavuddeyo netujja tuweereza abakwatagana n'ebya covid ate okwongera okumanya nti agenze kuweereza ti so tubeebaza olw'ekyo kozesebo abantu nga wetuwulidde ebigambo ebyo tekigaana nebudde osobola n'okusindika otwagaitanga amataaba anti wemala okuziika tegakyali mabugo gati gaba mataaba so nabasobola okusindika amataaba mugaweereze muganda ffe tusobole okuba nga tuzaawo ku ebyo oba oli awo
Wali ada sabina mulalu. Na ye nsalu kateko tukalabiko. Obo liyao. Ngali ku street baba dembali katuliza katambia kutukalabe. Dembali bring the work you are seeing now in the name of Jesus. We thank you Lord. He's doing new things in Bali. Oh ri baba sataya baba ya. Roko sababa. Thank you Jesus. We worship you God. Yes. Jesus is roaring in Bali right now. Demons are leaving people. Oh, power in the streets of Bali. Ah, he's again down. Mbozi ensonga ya katambi yako. Kenya gadi tegele kwa baganda bafu. Abantu basinga Yesu Kristo yasabiranga abantu bali mbizibu. Era yayambanga bali mitawana. Naye kintu kina abantu bakitadde kuleva esukka ukyandibadde kikoma. Era omulalu yalabye nga tagwa yamuyodde kigwo. Alagama yandi yamusaidde tagwa amayi basabye abalina okugwa ebigwo. Fire bwe yagadde agwa asambagale. Nakwata n'ensingi n'ajiga kutaka. N'agamba wakadde oba ebyemirembe biganye. Daimoni kanjigube ekigwo. Awo omuntu omu yanyumiza. Namuye mutwala ku makanisa gano. Yali wa kiwewesi yamutwala. Naye bwe yamutwala ng'olunaku yali yawigana dobi gendamu twali tukugenze kukola mirimu eyo nanyumiza nga nzita mama nga yatwake wa kiwewesi. Naye bwe yatuukayo kiwewesi manki mbukanye basaba n'agaana okugwa. Kakati bakanyama ne bajja era yagamba mulumu bamuteeka mwalimu abalala nti balaleka bamutwala nga bamuwala wala bwakaayana. Naye bulijjo okomokaana nebagamba daimoni yezikaayana. Bobamu kubwa ikonde. Mwenga waga bani munde kwenye filmu wa chumba. Oya oh, diamond wewe kaya. You had a demon. Namu kubwa. Kani gechi emirembeji. Ya kusiri kana nakakana. Nengo wewe kaya na diamond jibu kubwa. Bobamu si ona kulamba mtarabulo. Kani nani? Amasajia yamani. Ubiga wewe kaya na diamond wewe kaya na. Una kiza na ugawa wansi. Bukakamu nebala gama yaba mutalu agulu munna balala yagasi daimoni yekayana daimoni yekayana nabale beba kulaba ni bade kutasa baga musajja daimoni yinkambwe bajikuba kumbo musajja ako saja arumizibwa yatso ina kumwa buntu bula yake zaka saja abulebe ndeko alina kukubi wa kutambia kere yake nalaba saja alina kumusajja ebasa lolukonko wabuka ya magamba ne wakwe nenga musabi musajja aganye okugwa pakira ebe kubeli kondi ngembere gani so baganda afi mwagala nyo kwa ngati mwino omwoyo muba ku street ne mbulire enjiri zawo ne ne wenda limpita kaonga olaba ku yard yao o gundi abaita ku Nissan motors zao au nela video ekundi Kampala motors ndoza msajja nali mvuga pipi na park ndi jamu asibi ebitala na ngama ndi lokoka lelele na binga manga bizo bi nga omanyi ne ndogera mo ya mangelo la nkwata ku element ba fire ntabe mbango ga mu diamond ne ngola go diamond yita go mu diamond abasajja bali mu ne chewunyisa sogera bi ku bantu mu ya de muina muninga bali no mutimo gwagala kule ne I know this mchimanyi kinera kibagamba abantu bali ku switch abuli enjiri ba money maker basa surwa era naba bayita kukuba bayito baba wa sente balinga bana basabiriza ku makubo era owe motoka afanya kulanga musongamu gwe akina bakocha yogira chikwata ku bulamu bwe musera jayo gira banga mwade yo lukumi nego we bigere era kulanga na watetu tuwenka na nyonte ali mu motoka ganga sema ku motoke kadandala mu jamu afuna jayimirira ko no swala na gwe abajivuga noga kankoleji era ekira ku bantu abo abera mu bajja nabulire njiri na ye cheunyisa Bible eno ajikwata nga kapande tabikula Bible asonga munsonge
akwala bukwasi boti mukama agamba ndiyere mukama agamba neta nabyasoma biri mu bible nga byayogera kana mu bible tebiri mu njembala banyo nga ne omugama ndi mbikule kyali kwa kino adda mu rubereberi ebigabe mugabe mu ndagano mpya ninga ali mu kadde mwanonyeze ekitabo kyo mugamba no gamba bala bantu ekigendera kamukwe ko event endale mu budde bwo butambula nayo ku street yo kwa basajja mba mane meka nga ngoko gandu nayo osawo mvuku kanga atadde ekituti ku kubo bwati nga wali omutunuza mu kamera nga abulira enjiri nyo manchi yali akola eta fume kigambo neki neki mu nga batu mwita ku street abala omutunulira nenga atamuza mukadi bako atakatambi kanu waloze njia imba ntunga banji olia mkwata video kia ya abuli la njiri ya wanise baibuli ngata ya tula ata ya tula shigambo anyinye mwenye nyamimua nenga kasenu aha nenga kati olia mkwata mkwata ya mdistensi bawelezo utamimba zungu lisa wagandi ya wasajia wali kuswiti wako lumini mkwa katona nenga tewa chigambo nechi kia yugira andi kati wanyo bada yugira majani netuga ulira mkwogea watu ngaka nga yugira ya tula bigambo awamu itako, bamu attention ya mtu nulia kati alaba katambi kali kwa baka sindi kila lozandi bayali ya uye nji ngandu baku watu duwa kwa wakulashi bachi uwe sabatu nula so mbe fana kwa wedanatu wa wali kusuiti wakulabu kwa zisendi ito yetu agenda ko, natenda ko Japani siwa ntu barundi nyomu mja dini basi bane basinga, neka di wabayo tempo zezimu abantu juwa gani wakulachi wabayo matu wali noe katonde, naka kangene mtempo kulechi tempo zeri, omusebeni sideo mkatulichi wanaba vina mtempe wala ni wawukanya watuula ebifomu tempe ili niya tuwali Japani mzee ya genda ni mikwano je nenga kubala ganti basa vila abantu ilaveta gobu yambi wabule ili baisa akabu wabanga genze mu Amerika wabala Japani niye baisa akabu katika musumba gene abaka abantu bayamba wa Uganda akabu keri ngao na ya akabu kano nina wayuru kumi wawa ya kakadi uliwa hizo wei mtuwa ronsambu eja dola kwa nisambu ya doa tuatu ni mbubi kupi ngabu sato nechitundu wa Uganda mbubi ngabu sato nechitundu saji ya bagaga saji ya bagaga kato umlala wade ya kakaga umlala wade ya mtuwalu adeno kuda nangana biyo nizuka laula abulanda kuhula government niyate li katambi na akamu kalagamu saji ya kato nanga agenze bulaye mbuya agenze na sabida abangu yate bakati baka laganga na konti ya sabida abazungu bagenda kusoroza bagenda kusoroza atena mkoma ona mkoma wa atena anena sana mga mkume kuwanga abaze na amanyi okuva wa amazo chajinga amazo kuchajinga wababanga wababanga ya kati mwini ndi kati mngeri kunu tibi josha kaya kude mzai ya genzi na azika ya na amana akuma ubude kapukola chi nga mchari niye baganda wa ngemuze chigambo chino tutuwa bade mkuziko mwana niye vigambo sivya angu omwana batu wala nga baga ntarwadde COVID. Ni okutwaliza mu kyongera ku kyogera atisigira kirumamu. Wabaddewo dilu wakati w'omwana oyo okufaako. Abamuleese okuva mu nnyonyi okuva e Kenya. Bakwasiza bannayuganda n'abagamba ono batugeye tulangire nti COVID ne si COVID. Kitegeeza wadde wakazanya okufa kwa TB Joshua ne Senkulumandwa wane Uganda. Wamala okuziika ina akomawo wabula n'abaako byalungamizibwa. Ogo kulumya samu, ogo kubako cheyongira kwa kumanyi ya vunde na kuji, ogasa adakiru kubwa wa TV Joshua. So nchiguli, omwana ngeti ya kute COVID. Mokutuwa aliza wa mkubiade yu kilo, nivya adewa ni kwa chi, vya abadeo. So, abasajja wa, begu unja wa vitu, abawa genza kuchima yu chi. Ya kunye option ni wachi yisi, uchiche kwa abawa funyo mula, abawa genja, si COVID, watu getu langidechi, COVID okuba musi ya Kenya. So, baganda bako. Nti wabaddewo akazannyo ku sadaka zaabwe zikolaki ezibakola naye Katonda wa kisa teri muntu agenda kukungula nsi eno buli omu agenda kukomba kuleeta fa naye okudoja ekisinga obukulu weebale nnyo ssebo mpozi ku nsonga katulaba akatambi kano ndowooza ne katwongere ebidda katulaba akatambi akaddako tulyoke tweyongereyo nekugenda kulaba mukwano gwa muzeeyi Mali. Tugene maso, tutandikira. Tulagawa, wetubanga, tutandise kuzumu. Kanzo, kenyogere kumuchere. Yogere kumuchere. Na ine kakande, saba fere, emia keji, nga ni namba biliwe. Kakande, wemba ni mba vayo gameti malari. Bali bali nerois, nga ze namba bili wawo. Eranga bwe nyimirira nze nsokawo ne ntekateka abantu. Nali mkumanyi, nga jori. Nibali okabajja, nibafera. Nkwe yakamu. Lumutu wage na kushira tono hotel. Kakane narabe ngoye nunjo uzugula nengatu. Nero isi narabe magamu na nivaga njago tuga angala.
butu vayo ne babuza abantu tubajemu tutya sente nemanga batugenda bagamba basige nsige yokukereza ngamuli mwena musige nsige yokukereza buli Saturday twamalanga kutulanga bwetutuddewa takati abantu lero tugenda bali mba tutyo bajja musente tufunde kati nzinga ngabampo mtu walugumu bwenalinga njagalindala ngamba fumbire mitwe gwali sita msajja sini yapo bwe mpuliriza bwenti kibagenda okugena ninchi sanctioning nga tugena atenga munatutegera ntuli bafere gwa sabala basalinyanga sabala barabara nzo mulimo gwange gwali gwali mulimo ki kukaka santi abantu batugwa munti tulimba Nlecho kunyweza bujulizi aha wabogenda kulimba kati ninokula nti tolimbye bubi olimbye bulungi kutugwamu akati omuchere linda ati linda ku njakulaga bwetuvaayo tudda ku ikutuli okuba obali baso akatu tuteesa bwetugenda obafera sejiamu walimu omubi akwata mbe muri wabwe lakini buraka kandi talina moral authority akati mubi gwempo wa president munonde mubiri biri abiri mmeka ogenda kwesimba mulabe kasita watave yo muntu alina manifesto eyinza kubulula gwanga nja kwesimba president tagala chiulire tagala kuchiulira kubanga bali bafere bebagala okwesimbawo nze tugenda wantu njagala kutereza bintu katisoko mpuliriza kubanga bintu bisobi actually tewali sale yinza bitereza ibine byo gamba ti mugende kololo ono mufuti onani ebyo nabi yakwe bwabyo usa esala tezigenda kutereza Uganda we need action chiche chigenda kutereza anti mpuliriza kati bwe tutu kawali tugamba tugenda baga mukusiga nsiga yo kwikiza kusale tugenda mchaji onjogera ko katononga kakanda jja Yesu yatugambi okusiga nsiga yo kukiriza bameka abajimanyi emikono mitono ejimanyi nsiga yo kukiriza brother Mali abantu batubona te bamanyi nsiga yo kukiriza ama brother magezi jangu tubulire checha aliwo buwasige nsiga yo kukiriza magezi asituka asumulula asoka na kayimba tukaindura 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 dola tukaindura abalokole tukaindura tukaindura akati omanyi obuzibu obuliwo abantu bamanyira okusamira bagamye ndi mumasabo rubale wabo ayogera ngati mumuyimbide nyimba kati manipulation eyechike cha wagu abantu bomalo bacha mukiriza kati obujulizi bwoba wacho bagamba bakibaye kuboba kyusizo baziza woli kati mageza baga yesi yebazi babo Luganda yebazibwe zibwe najja musule mpya nali mwavu nyeru mtu batuli mujubiri paka ulancha wa nabido musumba ne batugamba okusige nsige yo kukiriza nalina 15 omoyo munga namba tozi wayo mulala namba ziweyo aina myo yebili olu omoyo gwen kakasanti wa stani yanga nozi wayo na omoyo gwen kakasanti wa katonda namba ziweyo kwenye kwate 15 nenzisiga buke ndo kuzibanga mfinye mitwala 5 brother magis komao wow na 5 ya jijawa yali atunda chi brother mali nosige 15 kale tugambozi size sawa bili zo kumachia ni ya gamba ya sigala nchawa kare wazi sizejo kare wazi sigala last week ofunachi nufune mitwalo ata zibaziza mwemenu nemeka chikumi emeka chikumi baru wabagalo kusige sige yoku kiliza emikono neji baru wabagalo kujisi kakati noku imu kabayi muka nemikono elbili tuja kusiga kusandeja amugambachi tusige kati andi kakati uliriza omuntu alinamu omutwalo gwe uli ya siga 5 nizizala 5 kati ya alaba omutwalo gwe singa gusiga kati afuna kakadi aina chako la sawe yo ya siga omutwalo ya baga mamugende uli omwagi nate kitekechi webo ayoche ulugi na mjawani asige ntono alikungula ntono alisiganga akaba alikungula nga asanyuka bobo ya gala katonda akusimu wayo chowuliranga chikuruma wechibate china kuruma chitegeza katonda tana simu nyinga vyo nabi pange wiki ya dili omanyecha aliwa chichi kakande ya leta suitcase na alete nsao nebalete nsao za abana ni mchalo we Lois nebalete Lois na alete nsao ze ati tuogela yobi meka baba abagendo kweka abiyange mizimu na bobo ya bariba pange ilaba fuda bali kuperol bona
kati wetu maliriza nga tuli chetuita ripping off mtu nomu bila dala dala kati uliriza omuntu yali netaka nga alitunda kakadde kamu sima nyo chiraba chiraba aulira nti buosiga zebazam zebazam kati omanchi akola highest bidder baba yali wa mitwalo kinana addayo imitwalo kinana jimbe ya akati sizilina nina atano ntikale gampi kubata anubwaga kuwata nagareta na agasiga zigenda kweba zambu chikumi ebitali iyo bionamu bipanze bili wali abantu babibwa abaneba ferewa abaneba ferewa njagala akati asimba mapapali yasoka butunde mulawa t-shirts zatu mbibwanga baba gamba bili mwe mikisa oboli na jem obaba akuloga obaba akola chi we t-shirt jambale oboli na kino obachi bila omusaji omvubuke yazitukubira yalinga Kampala Road nanze zitwayo ne bazukuba yakuba t-shirt kukola cash bali abantu mbuzi bali we yaleso obo pale uliriza uliriza ebizibu byabantu ye capital yaba fere obudde bwe ko gwebera ne kizibu omufere yaka akachachanja buliroba nechizi ebizibu byabantu ye capital yaba fere era government inginenya okuleka nete baona nkola irunga mye bantu kuvunuka bizibu byabo kati tukole tutya nekole ndaga naba fere mudini mudukire yonga mwegendereza okay omuchere kati bwe yava ku mapapali nanansi emigati ebano gwange yakulanga emigati omugati ogugwa King Loaf omusaji yaleta sente investor Johannes na ye yamubye yamukolera ate sente yabuka anti kati ye yaleta ne bakole ndagano akosawo okumala emyaka 3 nikakane namu oba director oli alese dola investor kuva Sweden na mukola ati ogulimu omugati nikutandika okolebwa kati ye kakane ye migati ajitu ne mitwaleji omugati munwe mitwale ebi ogwo mwaka gwenjogera ko gumanyi tuli mukyenda mwe na kyenda mweta njagala pasta obufere yabutandika dda kati kati guno omuchere yabantu yabala bantu bali mbuzize za kutte bali ne bizibu kamba buli de kino kakande anti omanyi primary school dropout oyo yali mukwano gwange kakande ngatufera naye ne mchara hero isi he's a primary school dropout mwafera nga mwenda mu Kampala yajira kusapatu nga vinda kasajja yasulanga wali ku redeemed wali ku garage nga mwasula ne muogo muogo ya muo mchalo mulade wa silimu muogo nafa ngatayagala muoga jeyo bya mabiye ndi yali munku sere abasingo bunja bobora babo ba pastors bali na devisia gambuza gwati ate kuja ko gunduri tomo utsembera yafuna ekitambo choku ya abantu ye ye alina kitambo kya kulya bantu musezi aserera dala atambura nge chikere kakati kasibere grace mutu se ne kula na mutevi kula ko mutwale wana mutevi mutu se kumulyango Mpozi matuna kukenda maso ya kata miyako mba denge da akakula tujia kala ba uwana wachavo spesi kande kogela wayaga yonde tome sembe nanti alia abantu kula wana mutevi tujia mchila akawanda dako tumeo kogela kano ateka na akagundi akade katandise kande kala kakula na mutevi alisa bawe kula wali nakati kuyaba kumukazi umro uemuli senyama ya abantu nga kipusine koko tujja bila mase kakati ebintu ebintu twaze oyali mukwano gwa tata mfanfewe nga mtanga pasta mali bangu wangu mukwalo gumu kubanga yageza ko kupanga ki omukwalo si mukwalo gwa Uganda omukwalo gwa dola gwa dola gwa dola era na musubiza ekinene nnyo kumuwa sizo omukazi era bagino kwa okana nga kozi eki nga kituukiriza obuzibu ava ku mwana nga mugamba Katonda byakoledde okulanga omwasaddaaka esinga obunene aye Katonda yawaayo omwana we omubwati Yesu Kristo nawe waayo kyola bekisinga eki ekinene namwati nga sikitegedde nti Yesu yawaayo omwana we waki tewenkana na Yesu mu bigere Katonda yawaayo omwana we kambuzeemu awo ekyamwawula si mazima ekyamwawula si mazima yali mwana era bali mazo kula kujiri bati mu Kenya njye ati alina busiro FM radio njye ataka busiro FM mali na agenda yo ku busiro jiri bati namuuza buzibu ki jiri bati kwe kumuwa etake dene
na mwane chapa na mwane tipoweleze banga dine nakachi dine rap mare asura saidize yu kachiri javira neba amuroga nebi hapa vye takajiri batu ya mwane yumugula ko tasa asura kutunda ni wangu kato ganti hapa angiseko umundu odine wadima kasori mwana kwa lachi bufida dala mariba mwamparo kwa dola buli sande oba budu wae tanga dini mkakati nchi wakena kwe suleda tuja kumwe ya sente mwako kumare miezi o kumare ya wiki singasa nga mwamparo kwa dola nti kakati tugenda tundo mchene guna kwaudi nti nga mwamparo kwa dola nopu sente obla lala maria geno kwewa nga mkaka nora yukati atambu za vigiri ya musindi kile dogeri ya manyo nga waba gambi batu wane wakola chiku nivatesa yabange nakasajango na yabagamba kujagira musatu nga jaso naki asunajita ni abantu ababye ko sete mungere ki bwetu si pepe kabayogera bitu malaina ne bitu byo byasigaza ku mutima gwe nagwa ne yabafanye kula nga bamuyita tukoze tya nageza ko kuri kanisa ye yagikora sinyi side ze ko romale nayo ne bagira mesa nadda ali ku gatu bale wali nga bugingo nayo ne bale mesao katambuza bigeni nero akwati mare na yanto ya sigala ali mu kisinde echa balokole atero kwati ya manyinge lije baferamu kati bano bagunza abalamu kasilika atenga na kusilika toyogira gutu amwa kasente ne kamuberamu amazima naga sigaza ya machi amalala nga ya akupenyu ku BBC yaga BBC yaga hey mare bagundi bano bamakumbi bakakandi kayanja manyi kayanja Robert kati wana alepuka nyona bona balepuka ne kati mali ekizibu kiyafuna bamuita mu mpola omusajja ayitibwa oni yali omusilamu Jamada Chikomeko Jamada mutugendi Chikomeko Jamada kuba kwa saka sente kuba ayita mu Chikomeko Jamada ali ku kisinde kya Serwada kati Chikomeko Jamada bamugamba jangu marenge jamanyo kugira ebigambo ebingi ate gusoro kola ki okumusola mwe kanankana emitwe haye mamwe yoka akasente era mali kokola malenti kati badamu kumita kole diezenja ulu namukatogenda yubani era bagantu bampise ngendo banenda ndi akasente kafano kokola ki togenda naga narwadde kaina banga yebulizawo bwacho yenga abasajja abaganda baffe namali bwabagambye kongera kuwezi togera abasajja baffere abasajja basoka kuba mu ngado basoka yita lubale wabo oba manyiga mu gwa mu nga kubanga mare bwari bamaze ekyomwana kimara okutuuka bamusubiza omukolera ekkanisa ekkololo kati mare bamugamba nti kati okina bakiwedde basobola tukuweeyo ko kugwanyi mare agenda kkanisa ekkololo atali kukola ki okuweereza bamuweeyo okugwanyi aweereza kati malenge gye yalina ebigambo ebingi bwe yakomawo nadden wasaba feri ndoza n'amugyako ku bimu byeyakoze eki bwe yamuwadde mare agenda okuddayo ate kusala ekyebasuubiza tukigenda kuba kiyitirivu okukuba abantu ekigwa tebakyasobola kukola ki kugwa maina gamba sajja angambye okusaddaaka nga katonda wewayo saddaaka eri omwana we ale agampeyo omwana we katamuwa maanyi gano tejasuubiza abantu kino sigina okubera kusaana ekitabaawomale kwe kusika ebigere mangu naddukayo mangu kati mukudduka kuneeno kwe kwogera ki ebyama era bamunoonya nnyo okwenkana eggulu n'okugezako okutumutega obuto akole ki bamugyewo naye olwokuba nti nakuba naye akasente kaali kamwanguira sente ekisinga kuba ekizibu mu nsi muno omuntu akoda ekintu kyasaanidde kukolebwa ng'amaze okufuna kaki akasente so mare n'ava ku kituufu kyeera azze okukola ki okwogera nga Jamada amuwadde akasente kakasente kaba kaweraweraku oba bakwadde mutwalo gwa ddoola tekakuwa mitwalo kumpi esatu kati 15 nga nti ziizo zikubeeremu ovuga emmotoka eyebbeeyi n'ebigezo bikola ki bigwawo omusajja asobola okuwa sente ze nga zakikolimu kati wali otatambuza n'ebigeta na emmotoka gyakola ki gyakozesa kati saabasajja baki baferi nga mali wagezza kukola ki banyonyodde oba tunafuna kyansi nafunayo ku masimu abuze ku bibuuzo tuliza katambi kakula oba tukawulirize nga batayo ku nabira studio mudakika nga 10 tunafunayo ku masimu emu babiri okay nga batayo ku nabira studio kati nagera kuteeka sama vipa kuli ki amubuuze ani yabo yateeka mavivi ali kura kura yafukamirira na Mutebi kati nagamba nenda tokola kitovuna mekwanga mu nyumba eno wawo ate fuse yakula kati oli mu nyumba kati nagamba ti kale
natura ku ntebe namutebe nateka sama bibi yakora ki yabuza kula yamara kumubuza namugamba eh odio te ulimunji eh eh katonda ari kabiyanga bena embengenda kubikugamba ati naga eh guni kashamere nti tleta chai chai aide walite nakuja duka tena badende se teka tesa ki chai nebyo kujja chips and chicken kati ngangamba kansoke ngene nabiko kati bayagenda kunaba inalereda gali nalinga dese yagenda kulina aba yagenda kulina aba nafika muno muchi omushiro panga bwali kumacha kati nakora ki na gama ki chai yoyo oba aide hanzi je nange ngenda kwa chikunywa chai ati nindi anyi chai yoki amazigali agomo kinabire iri iteka muchi mufraska ogwa teka mufraska kasukara modiro yuka tsipusana tseke ni babe de guided iri mu open ngabo tegedi kasukura bose kuzinga tute tsuroza na bote teka mwe dagara gape ah ati mutu ale ne no muno gwambo guyanga gumu kwali weguli kula atuddo okulya ngwa muganda bwaganti atu aliyo abugenyi namutebi yagena mu kinabire kunaba nadire dagala liya na yes nadira nichi no afka mu mushuro mu mazi yali anabira mu bafu mu basin mu basin ari bayanga yali ngageze bikide bafu chikashi ene mpamvu zineze kizungu zeweba kamu namute bigiya nabira mu kudo ujukura kono giteka woyagara nikora ki nitambura nitambura nikora cyo yagara kakati namutebi mugenda okuwakula ebyokulya mwamu amazzi namutebigana abyemu nga mulimu neddagala ne mumuwanga mulimu n'omusulo ebyokunywa byemuteregete ebyamwaniriza chips and chicken byali ki nyama z'abaana b'abantu n'omusayi gw'abaana b'abantu kula bibamu kale kula namutebi kumita namutebi kula mero ndakula namutebi linya lye gwaganti ebbawe na yeye musajjo yego yafumbirwa ali maka yamubba ku mukazi era kana byako kauli ya kalungi kawampu kubango budde butono na ye bali bamuleta baloga muloge era obufumbo wa butuddemu kudogo bwe yayingira nga muzo okulaba era ebyaddakawo katambi nakasazeeko naye maaso eyo yamutega era kunaku lubegatta naye then naye mazo okulaba nti emyama gy'abamuliisa yali abantu amazi mazo okulaba gali mu eddagala nga bagafuse namu which means obusezi tebuli tomusembera si ye musezi yekka ali abantu nena mutu yayikonza okuba ali abantu kolaba yali nsona ennyama y'abantu kigeza yali nkolaye nga naye abirya so kati abantu banonoona obulogo buno bubatambuliramu ono omusajja gwemuyita Aloysius Bugingo okufuna amaanyi tata nze yantuma nengenda ekitebi health center fili waliwo omusajja muta dokita Nyanja Godfrey ng'azaalisiza omwana nga namagoye batuwa placenta y'omukyala nga maze okuza ayita placenta tata nengireeta bwali okade kompi nga bibiri n'agamba Bugingo nkuwa amaanyi okusinza omusambo guyitibwa Aloysius Bugingo nkusindise mu nsonda nye za Kampala ensonda nye za Kampala ebeera ntaana Bugingo tosibange tayi nga sigambye byebiragiro ebamwa kitegeeza naye ali abantu kuganga yalya placenta y'omwana ekitebe era dokita akyaliyo Nyanja Godfrey so si bokabalira ddala baki abantu era mbirako mukabya bwe yalinga ali mukanisa namuga nti amuntu asinga kuwomekawo mpona bbeeri nga muze yamuyitabuiwayinga ate nga aliwo omuntu yajja ate nagamba nti omuntu asinga kuwomeka bina oyo businyani ono omukazi nandujja ye bamugaali ti omulambo gwa ssengaawo kati omuntu otukuda okujjaosigamba obusezi mwebuli busezi buba mwebuli ebitambo babirina era Bugingo watu wabagameza katonda yansindika mu nsonda nye yansindika yabalokwenda ali balokole mu nsonda nye za Kampala kati gwe nsonda nye za Kampala tukolaki tozimanyi namba studio yeyo wabula nti wetudda ku wali katonda okunabika kande nga mala ayogera obwa omuzungu yateeka musindo kola kampuni ya Hotlop ne manegwa tata wasaddaka mama wange Loisi wemusaddaka kubba omuzungu nange nakubuuza nti ye aliwo mukubba omuzungu oyo nga maze saddaka namutebi naagaa nti nasaddaka mama na Loisi kakati omuzungu naye nga baagala okumusaddaka kye baakola okuba nti omuzungu yali ng'amala naddayo ebulaayi kwekwoje na kampuni nejja olwoŋŋamba yamaze okusaddaka ni maama kampuni nejja kati kampuni wemala okujjawo omuzungu nagamba nti kati mbivuddemu ngo nakaseera keesigaza n'akola kampuni ya Denevu
Ali kusimu alo. La seo, yo ari seo. Ari seo, yo ari seo. Yungira kudo. Ari seo. Tusaba oyongere kudo gozu, kurango kule simu, ato vide TV. Alo. Ayo kusimu gamba alo. Sebo tukuli yo banyo. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
kakati kakati sebo halo yese ulikulira ebintu ebyo nange nabiwulirako naye nga sikakasanti bituufu kubanga halo yese ugenda maso tukulira nina musumba omu nange gye nagenda nangamba yakali waliwo omukyala nga alina abalongo mu lubuto n'amugamba agenda mukabira azaale omwana omu kituufu bwe kyali era yazaala omu kati neneebuuza omwana owokubiri yalagawa oyo saddaaka baamulya kakati ssebo tubadde tunadde nsaba ombulire ku bino wa kayanja oba muntereka akatandika akayanja nkalabeko akande katuweddeko naye ndoza tujja bitandikako gundi ejja wangi tujja tandikao tuzide ejja weala katambi ono obayagana ebirala so ogenda ku WhatsApp nabe ziri ku WhatsApp nadala Airtel eyo YouTube channel kuliko butagunzi wetuze tulaba SWOPUG with PUGM US eje mulaba oko subscribing abuli ayiku alaba program eno infact gira tandika nenkola wakati mu wiki brother Daudi muna isimu joi seko sije tugendo kugira wali iseko ya studio sembe kumiremu na yenga brother Santo mtumide kwa mganda wange mkama wako musa wadu kubwa na yenga kugira kubwa na abazali wa na bagamba nti wadu wa musoto kugaburu zara wajita Johanna tata ya sabi lo mchala na zara abana batano batano mchala kachalina abana bali ana mubasatu vensuvi chalo ya vera mayanga yanga kasawo bukini ni abana mba abana badala abana bali wazara batano kubwa kubwa zoro omu niyo mchalo ya manya abana be akatambia kuchuli kukundu kwekali waliwo mwana kubwa zara yalina amalia kukata mwana yusijia kugira TV kugaa itanga na ye ya zara abana wavili yunga mwana umu wa kanisa mukazo yali mu Sudan era omwana omu yabula na yeye ndo zobya mane bigira kale sija gena mu dipo niyo mwana no mulala yazali bwao baita yo wano ogena kusaidi nela bidawo kudwalira ngo kudde uti na kale kasa jode eri bwedi na Saint Francis na Galama omchara bamuze yamukwata ina kuzali mukaga na mutaka wasadankira wado so mingi kulwa sena amazi na mukwata na mukoyese kwenda kumukaga nazala abana babiri omwana omu yazali konkome amulala nazala omwana era omwana bamulabira nnyo ebweyogerere SDA omwala oyo nga yazala omwana omukonkome nogati kata nakubesuna gati omwana omulala yatuuse dde eno teweeraliikirira ogira oyo nsi oyo naye n'oyo ajja kujja naapumibwe ki amanya omwana yazaali onamala wiiki bbiri nga talina wakuyisiza talina mumwa talina matu talina maaso wiiki bbiri nama nakola ki naafa ewe yogerere SDM kumusomba kugundi nga akyaliyo kusoma bisoma Dawuda musoma yali akyaliyo so ebintu ebyo gyebiri wano omuwala mukyala ali wano wano kasenge yagenda n'asaba tata amusabye namugamba nti njala nzaaleyo omwana nga wakyamagero n'azaala kitimba era omukyala atera nyola kuya kumawulire okwo nga agaana ekitimba kye nga kizanya era bamuwawaabira abalegundi abebisoro namugamba nti mwana we tukatukole ki katumuleke naye nga yali asabira wa muzeyi ng'agala mwana owekyamagero so ekyo kizimu kwezi wanange tufune simu umu kudde bugenze aliku simu alo halo nyabo halo nyabo tukuulira njebaleko basebo kale nyabo njebaleko nyabo mkande wafu wala kwa bado inanye TV muziveko nga mugira wa muzikeni za malozi gavireko dala tuko tusoro kogira kumuziganya halo halo yongera kudoboozi maloboozi gali wansi halo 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 sebo gwa sembayo Zote bandike Paulo kuveka wenu. Kakati mpulira kubyo mwogera kubasumba. Na yeze mpogu julizi. Kakandi ziyansa vina nimpuna. Yanku atakubu kwazi.
nepulide jitu nda chivamu na ya mazima naona chimanyi manchige ya kuzesa chimanyi nchi na ya mazima gari ndi naona waona yes mzee kwa usima chandika wakangu za jira mkutamu na wakamba nti aino musambo kuiti wa Rose taga praise the Lord aga praise the Lord Lozi amugamba kuna kula wenezi de chilo timukalisa yomu jakuwa mo edho mwadde obo mtu alibe anabiru mbuko wakulo genda kumusabida akolechi awoleo baza aliyoma na mchi mukalisa Lozi nga yachi koze erensi ne chila wanti koze echi mchi hfumi kakati asoku woku juli ziti mzee msa nakula chi naona nye kogenda nwa nga kusabide noo na chitufu oroku kiliza kwa osoba kuwo no nabala abaliso kugira ku musa bizina ganti musanja kozi kasume chandi kwa kineno baganda banga bale ku program eno tebakulima nganti omuntu abera akwesa stani tasoba kuwonyele mu masaba bawonera iyo obona bulungi baba kolea ne stani atwala kya solo okuleta ko sisani tasoba kuwonya muntu yale uzali wanga mulema tasobola stata sola omuntu gwale mazagu atereza Stata suwa kuja kwa chirode nga si, techaja, chokola jiga ya sabi langaba, nunga baga mandigena kwa dena kukumi na nyatu kwa kudagala. Ama kurunga maite dagali gena kwa likuja njaba. Muna kukumi na nyoko meo, chinega chukwa depe inikira, mwenga agize, uja kuwa recovery nze. Setani tako, sumecha andi kwa chungu chuhuli, wakade. Asamu kona, nea tena atu wale basa, ino jumia gamu. Akande geje kagenze, kasumeku. Bakoni se choku yukumi nemu kumi nasatu. For such as a false apostle, kuanga balinga watuma wabulimba, wakoza wabukusa, alifananya bawereza wakukulisu nenga sivo, kumi nanya. Techea uunyisa, neseta nye fanama yuko omu sana. Kumi natano, buwecho si chikulu nyo, naba wabereza bebe fananya bawereza wabukukivu. Agama na ye, nkumero ya wajia kumi nangi yuko wabia wabili. Baine yuko wabili wakola, elanga bebe fananya bawereza wakatonda. Namugana ngomba mwita musazi manyiwa kuwa mkuno kwa hali makani katero kukani kile motoka. Yangamba, yagenda na inga ya sukila waka kandi na mwe basa. Tina ye basa inga kaka soji sobi ogenda kufune vikoli mu. Ndiya mwe chukumi mwe chukumi mwe chukumi mwe chukumi. Lando wali inga amuwanja, ni inga mnumu sede. Nesula wawe. Neno wali abadu kwa kwa. Nolikutaka amazi. Uwe mutawana. So, baganda wafobunde huwe ndeyo. Na ye, setani akole vya magero, era. Mwa waona tobuja yoku basa Sosi gana kumila kwa mganda kwenye osimo Chua sabani mwagile programu eno Mwagote mwagote yo Nyeru laga sendo kwa na programu ene tambula Mwaga jigabili de Mituwi nyo yetu jokina nemu kwe kusimu Ezo tusumula kuhuli ziganya kwa muna kuweza wakati Kadala wale kuhiku watisa hapo Kwe kusimu ezo mtuwe palowe Echituwa gala Okuwa kuchituwa gamba Kwa bulimu kwa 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 Ramu sharingi programu eno ku YouTube channel mugende ko musubscribinge Saturday saa 10 tubera ku matuyiga saa mwereme ku missinga abakuva kusubwa programu eyo banyiwe tinzo kutumira kwani obudde bugenze kumiseko kama abakumi mbere kubagiride wamu mwera